na mwandu Susan Chisto w'emyaka 86 omutuze okusapo road mu Lubaga ya kigudde kabasirikale okuva ku polisi ya Old Kampala bwe awerekedde avubuka na musulide ebintu ebweru kigambo anti bano bamaze bbanga nga bakayana ne muzukulu waabwe Sebala Musolome era batuuka ne mu kkooti. Nyumba yange baagikubya yonna ne bagimenyaamenya ne bagikuulamu enzigi ne bangobera ebweru. Ebintu byange byonna nga basomba basuula bweru, basomba basuula bweru. Ne bamenya ne bangobamu nasudde ku lubalaza wano. Ekyewuunyisa okusinza ku Namwandu Kizito ne muwala we Zawedde Ssengendo Sebalamu yatwala abapangisa mu kkooti ng'emisango gwadde gugenda mu maaso nga tebalina kye bamanyi. Kati oyo omuwala bwe yagenda okuwaaba yawaabira abapangisa. Teyawaabira ffe bannannyini kifo. Omulamuzi yajja wano n'ajja n'atukebera wano. N'amanya nti ennyumba yaffe n'abekyalo bonna ne bakuŋŋaana ne bamugamba nti abakadde be bannannyini maka gano. Omulamuzi bwe yagenda yasalira oli. N'agamba mbu oli omusango yagusinze. Kigambo nti Solome ne nnyina abaasooka ne batundako ekitundu ku ttaka bwe babagambako ne bategeeza ng'abaana bwe badde tebalina ssente zibalabirira era ne beetondera Namwandu Kizito. Oyo omusajja n'atwagala oyo Sebalamu owulidde nga mukwano gwaffe naye bwe yafa oyo omuwala muwala we ne maama we ne bajja ne batunda wano. Ne basooka ne batundako eri emmanga abantu ne bazimbawo kalina nga ffe tetumanyi. Kati kibennyamizza ate okulaba nga baleese ebibaati ne basuulira ebintu ebweru n'ennyumba ne bagiwangulamu enzigi amadirisa n'okugikoonakoona. Naye ate n'akoma watunde wano awali amaka ga taata waffe. Bategeeza nti Solome muwala wa Wilson Sebalamu yabayambanga okusolooza ssente nga Anes Mukasa bawannakitta afudde. Bw'asolooza ennyumba ku lwa banne era yabaweereza nga kyabaweereza n'abalala yabaweerera bano baganda baabano. Kati bw'afa ate abaana ne baagala okutunda bakiyita kyabwe. Bagambye nti balina lisiiti za busuulu n'ebiwandiiko ebirala ebikakasa nti waabwe era nga basaba kuyambibwa. Busuulu tumulina. Tulina ekyapa ky'ettaka ku Mmengo, ekibanja Mmengo kipapula tukirina. Busuulu naye tumulina kusiteka nsulema baluwa tugalina. Nagala kunnyamba ennyumba yange baagimenyemenye kati nasudde wano wabwe. N'ebintu byonna n'ebye bajja mu nnyumba ebimusibiraba. Batuyambe ebintu byaffe babituddize. Batuyambe. Ennyumba yaffe yonna yagikoonye. Abaakubye ekibaati kigambibwa nti bazze n'ekiragiro kya kkooti kyokka Namwandu Kizito ne be yabadde n'abawaka tebakirabyeko. Tekyakirabyeko. Tugezaako okwogera ne Pulida wa Solome naye nga essimu abadde azijjako bujja enfunda eziwera. Sulaiman Mutebi yakusakidde gwino okulabukedde TV.